Tuli ku lifestyle, mjole kuji mkwa saganya, agamba chi omuchala Faith Liz Kaweesi nkutumi doliocha, webali juu kwa saganya nyongelo kubuzako, Nadia Liddy, 5 AM, how are you doing? No mchala Florence Indagire, uliocha Florence sweet, how are you doing? Obla mbugamba chi, kansuido li fine. Katandikile wanu wenyini, kudorothe Shonga. Dorothy Shonga yafunye omusajja omulala. Jukira Dorothy Shonga ati tumwogerako. Dorothy Shonga aina abaana baffe be yazaala mu Herbert Shonga. Ono omukyala mu Malawi yafumbira kuwa ne Kampala. Aina ndo zaana nga babiri balamba be yafuna mu Herbert Shonga. Herbert Shonga mumanyi omusajja waffe. Ate ne batukisa ne baawukana Herbert Shonga n'abuuka ne Sasha Brighton. Dorothy n'asigala nga ainokola yekolele kuleka nti yebezaho Dorothy ono yobuku bachala aina mku sente e Malawi yojali kubanga na uleo kumbozi nti ali a bit close to the state house e ye Malawi so business suma nemi njitambula nege ntegede konti afonyo omusajja embula kalevu oyogomula bako omugagge nnyo atamanyi na Herbert Shonga msente omusajja ono yomuku barapa abasinga kuyimba e Malawi amanyikidwa nga Kalilan alias ono sente aina kubanga aina omukono mu kitongole ekimanyikiddwa nga G-Mobile ekyebyamasimu mu Malawi. At the same time, Kalilan alias ono y'omu ku bakulira company emanyikiddwa nga Black Rhino business company eno ye company esinga okuteeka ebivulu ebyamaanyi ennyo mu Malawi nga wala tunasaba bavulu balamu wano ndoza yasinga n'addibwako Ketty n'agobererwa abalala. So noli omusajja ono Kalilan alias omuyimbi ono omurapa y'omu ku babalamu be Malawi bwatyo ndoza wadani kukwatagana abayimbi bwa selebu toyinza te kufumbira musajja nga businessman oyero ojja kufumbira simuntu nga ali mu limelights nga ali mu bintu bya masappe bwebityo ngono omukyala Dorothy Shonga bwe yewanguliddwa ono Kalilan alias. So Shonga ono bambi kyaddaaki awonye nnaku nagambo wayi kandekerawo okwekubagiza nfuna omusajja kino kyewaliza okutuuka ne twani stent okuba nga bagenda kuingejinga mu kkola y'oluyimba mwandida bat union ne sawonna ng'evudde Malawi nga ya mwana muwala Dorothy Shonga no mukuru ono Kalilan alias bwe kutebeguli. So mkazi watandoza bawo nye na kukubanga nono msajja bwe yamuchawa yabuka ne Sasha Brighton ne Kalilan alias ne agambye wa Emina Dorothy Shonga na agambo wa kambuke nono muyimbi rapper atenga msajja mugaka aina kampuni ya masimu namba G-Mobile at the same time ne company yake bivuru wa manyi nyushitegeza kasente we kalisi bya kuoza ati smart wires ne za baba Shonga kali tuli ku lifestyle nze wa Semanel mwebule nyoko banga mtu gobeza.